mwebale kwe kumira kumukuto kwa yuganda lifestyle amanya nze asega murishiri naje musiziro kubera nga mugoberera amukora cha manyi nyo nyene dara waliwe mboze yankuteke nyo yo mugole yafudde oluvannyuma lwena kubiri ngo omukolo gwe ogwo kwanjula guwedde emboze kimanyi mwagirabyeko abatagirabye mwagiwuliddeko omukolo guneno gwaliwo ku Sande era eyaggwa ng'ennaku z'omwezi 23 era gwali mu bitundu byeyo enswa Nfere Mugomba kati omugole ye Shakim Nagayi iranga abambi yabadde muwala muto myaka 20 iranga yadese abana basatu kuliko n'omuto dala omwaka ogumu bawe entale nono sawa zineno yali mu kusoberwa tamanyi kicya zaako na ye yalumiriza agamba nti bineno ebyadde bimuluma alumbe Luganda oluvannyuma lw'okumuddusa mu ddwaddo ng'omukolo guwedde obulwadde ne bamunoonya era nga tebabulaba kale okwanjula kuno kwali mu maka g'omugenzi Christopher Musoke era munnange tugamba nti ku nsi omuntu abeerako n'embaga ssatu ey'okuzaalibwa ey'obugole akosa n'eyokufa kyannaku nti ono ate embaga ze zisembyeyo ebbiri ate zibadde zeddiriŋŋana ekintu ekitali kirungi ze ndowooza nti bw'otunuulira munnange obulamu buneeno oyinza okuba nga tomanyi ki kinaddawo nkya teri kufa kulungi naye embeera eno omukyala mwe yafiiridde ekyamazima kibi nnyo kale abantu bagenze mbaso n'okubeera nga bakubaga n'empawa nga bagamba ki ekiyinza okuba nga kyaviiriddeko omugole ono okubeera ng'afa amangu ddala kubanga amawulire gaudde galaga nti mu kwanjula entunnuusi zagenze mbaso n'okubeera nga ziri nnya ate kakana ng'omukolo bagusambyasambyizaako basobole otwala omugole mu ddwaliro naye kino njagala mumanye nti nno bingi nnyo era binene nnyo ebibeera emabega g'emikolo era nga mu butuufu naawe andaba wali badde oyina by'oyigira ku njege eno Katonda yasalawo era yagera naye munnange lubaale embeera nga n'embiro kw'otadde wano mu ggwanga erya Uganda mu Baganda Basoga Bateso buli tribe babaawo n'obulombolombo bwabwe ogera n'owulira nti bali badde basimbula okgenda mu kwanjula emmotoka n'egaana okusimbula abamu n'ensimbula netuuka wakati munnange ne bibeera nga obudde bukeerewa kati abalala abazadde haswa n'ofuna pressure ng'ali mu nju naye omugole ne batamugamba kati bintu bingi nnyo ebisobola okutuukawo okusobola okulaba nga omukolo guneeno gusobola okuba nga gugootaana kati tosobola kumanya kiki n'abaawo naye kyandisaanidde bw'oba oteekateeka omukolo naddala abawala abato kossa n'abavubuka ne mwebuuza ku bantu abakulu abantu bano nno n'abakulu ky'ova laba sometimes osobola olaba ng'omukolo weeguli naye nga guliko abafaatha nga basoose kusaba abamu ne baleeta abasumba ne basooka okusaba ate abalala ne batambulira ku nkola ey'ennono nga w'obiwulira nti olina sooka ttwala kaasuze katya olina sooka kukola booti abazadde balina okubeera nga basanyufu bwe baba nga bakyali balamu bwe babeera bafu gendako ku bijja olimeko oba okoleko newankubadde ebyo byonna n'owoobikola biyinza obutalemesa muntu wa mutima mu bikukola kyabadde apulaninga naye ebimu okolaakolako neweziiza waliwo abalowooleza mweri sayidi endala nga yasobola okugamba nze mba ninayo omukolo akansooke mpita eno mbafaatha mbasumba masheeka tusobole okulombawo edduwa n'ebiraalalaawo ate omulala n'agamba maama mwe mwakikolanga mutya otunule mu bufumbo bwomwoli toyina amumbiranye toyina mubajjabo n'ebirala toyina bantu bakwagaliza bibi osobola okubanga gwe ng'omuntu nga tobiraba
Na yate katondo yo wamanyi alaba bituta laba mwatu osobola okwerwa nalwanako noziza zizako ebintu ebimu kale echo njagadde kuongereza ku bantu mwena mwena batekateke mikolo kuba kwa device kubanga ze bintu ebyombira byennyu kulo ne kutuuka tekinne kigwawo abamu omugole agenda okutuuka wati mu kidaala omugole omusajja ekyamazima nga omugole omukyala byamutamye dda era ne badda mu kuyombagana n'ayombera eyo munda akati kino naye munnange okuyomba kulina bakitono kuba olunaku luba lumu ne lutuuka ekiseera ne lugejja ate ne luwanvuwa teri mukolo mutono buli mukolo gutandika ng'akakolokolo otuuka ekiseera nga mabanja gakuli mu bulago kino tekiriwo abakusuubiza tebatuukiriza n'ebirala n'abo batebakwagaliza ebiseera ebisinga baba bangi so tuongere munnange okwekuuma ate era tusabane Katonda atukwasizeko naye nga kyabadde kibi nnyini ddala kati omukyala Lydia Jasmine alina omwami alinaitwe David gwagenda maaso n'okubeera ng'awenja oluvannyuma lw'okupostinga ng'agamba nti omwami oyo kulise ne sente ze ziri mu bukadde tusobodde kubanga tubutegeera naye agamba nti amulabyeko temyako akuli okumpi n'akuli okumpi atemyeko poliisi asobole okubanga ayolebwa omwami alinaitwe David kalifaganaga oluvannyuma lw'abamu ku batano bafigaza okubeera nga omukubo yamuyisaamu empi mu mbeera bwetyo ye yasobodde okubanga ategeeza nti mu bantu abadde ba booking okugenda mu ggwanga erya Bungereza abalala visa bazikansolinze era ye yasobodde okubeera nga ayitamu kati nono kire nno akitadde ku muyimbi Figaza yakuyimbira banana okuba nti nno yamukuba era n'agamba nti abembase amawulire ganeno gagenda viral kwe kusobola okulaba nga ono talina mpisa era ne bamubaninga ne bagamba bizeyo katugibaninge ate ojja kubeera ng'ojja olijja olundi ng'omaze okwetereza kyokka nga kyagenze maaso n'okuba mbu nga kitwaliramu n'abayimbi abalala okuli Fefe Busi Kalokasiita n'abalala kuli Lilipazo kale ebyowe biri naye katulabe oba ayogedde mazima oba promotinga kivulu n'ebirala byebyo nze Ssegamu Rashid.